How is your relationship with Baram Bhargahari? Because I saw you seem very bitter. You seem some type of way. Mani, yes. What I've told you about the government today, I forget easily about things. I don't know if he's fine or why he's doing okay. I wish him the best. I think he will do the same for me. Yeah, because I don't believe in this. Zindimu tuliba na Uganda, tuwali mwacha tuliana na kuhuli na kabwati. I'm a Ugandan and he's a Ugandan. So, whoever he is, Margarita will get it. And I think he also, and the Garita will be okay. I respect him. But that's what I can comment on. All right. Any final remarks or message to your people and followers? I know, the time I talked about your return, there are so many people who are sending in submissions. Oh, we want this and this for them. Oh, expecting this and this. Any final message for some of those people? What I would say about that, about Bangiwa, Nabamani. It can take some minutes. Because even to your name, you're querying, but Nabipolako Miyaka Jangavi. And I didn't find any interesting thing about lying. Kulimba Kokuraba, Kunyu Mango Limbio. Never Kulimba Kuyu, which Manidanti. Simple and easy. Your message agenda kusoka jidigesting ebobi. Manyama zimagaluma. Gambe, wana kani nitubare, misera vya penga, tuniwano we. Yes. But, wakaka na jagamani hatu save inze, watu andi watu wano, orusi, ngari tuli wano tukone chi, tuina chi tukona. So that's how, amazima wena janzi ndiga chi, amazima. So abantu bonaba, abali mwecho, abali mkunginda. They are not waiting for nothing. Because I know there are people who love me genuinely. Yareti baso wapu, mkako. Mecheke. Kwanga nina mbaina nabaku watako nete bali nana wakujia kunga manchu why guantu usakuchino. You understand? These are the people why I'm making this. Wachi ndi mukame. Kwanga ukunda kwa muntu kwa kule chintu cho muntu. It's your personal interest. Mecheke. Kuchiri nanyo uchukwata kanirate kubadu wachichi mwuku miyoso wani. But me, I'm someone who is shosho, ili alimu bandi. Vile dela mu district si zati. Kusenja ulu, mecheke. So they needed to at least to see the brand collection. Why? Because if you never did that, you get danger. I believe in so many people's lives. I'm so special. Yeah. You understand? Banji, you be special. Yeah. It's been nice catching up with you. I had so many other questions, but I think someone was telling me we also need to do an interview with the brand. But I guess maybe we shall have a lengthy one next time because I would want to understand and appreciate your journey. There have been so many questions which are lingering questions to do with what is Brand White's source of income? How did he become the man that he is right now? And I believe it will be to the benefit of so many people watching to at least get to appreciate that you to share. Yeah. But thank you so much. First of all, one is a Mugwanga Uganda.
okusokera ddala abantu baali basuubira nti Brian White agenda komawo muvuute nti wagenda beerawo okujaguza kungi ngaakomawo kuva ku airport waki wasazeewo okomawo mu kisirise manyi buli time ze ndi unpredictable nzenzenzanyanze muzanyo kenyini sobola okugamba nti teo kijja kuba bwekika tugendi kwenda kikyusinze n'ekyo kye babadde basuubira nja tukolera ddala wanaku. Okay. Talking about that, wali walanga ke mabega ono gamba nti ogenda komawo banners ne zibeera round Kampala naziraga nti ogenda komawo olunaku ne lutuuka Brian White n'atakomawo what happened ki ekyali manyi bintu bingi nnyo ebituuka ku ssaawa zino ntaddeko microphone naye bujje buyinza okukeerera bayinza okugamba omwana agaga miruli yatuddeko ku kamera asimatuse sagala kibeewo but it happened. You understand? So waliwo ebintu bingi ebyantuukako byenali sagala kudisclose ngira bamawulire kubanga kugamba abantu bandigambirira abantu nga bali ivo yanaye nga kyo ekyali kyo mu mazima my legs zaali foreign I woke up in the morning ngebigere bizibu so kati ekyo nga tulina kugenda kinyonyola muntu nebase bulungi nekintu alira obudde obulwadde ne bunduma awo time naye nemala kigenda kuddamu kibeerewo oba wakikansoli nga ofiisyaleti togenda kuddamu kikola ekintu ekyo mbadde kati nkidizayininga ngeri gye ngenda okukikolamu nganze kubanga era idea yali yange kati njagala kikikwata bulungi ate n'ekirala nti ne ruli authority yali eŋŋambye nti kijja tubeerera kizibu okutandika okuweereza ebiragiro ng'oliwa ng'oli so jangu wano tukwataganire wamu kubanga engeri ekintu gye kiri eky'obwereere okusigira we need to see how security measures tugenda kuyimirira kukye tugenda kuba tutya okusigira so now I'm here ngenda kulayazinga nabo banange bwenjiikamu binti then I communicated it with you guys. Mulamwa gugenda kubeera ku ki this time around omulamwa era kwali nze nali njagala nnyo kikwandiise unit kitegeera kubanga abantu abasinga unit etwe distance okusigira bwentu tusobola okubeera wano understand naye nga enkwatagana yaffe ki si nungi ntono but in the long run buli we tuddamu ne tujja ne tugatheringa kiringanga nga bwe tunaaba mu kika ebagaliro tugenze kumanyagana kitegeera is that bond eddamu nejja nogamba muganda wange like that kitegeera so omulamwa gwali gutambulidde awo mu unit mpozi n'okwekulaakulanya tuwulire ebintu ebitawaanya abavubuka eyo bwentu bwe nali nkikoze. Okay, okusinziira ku experience y'omulamu bintu ki byolaba ebizibu right now abavubuka ebibasumbu era byosuubira nti biyinza okutereeza disema round ebintu ebigendo ebisumbwa abavubuka essaawa eno sigenda kugamba nti biyinza okutereezekebwa essaawa zino. First and foremost, abavubuka ramu abo adduka nnyo kati omanye bya computer speed gye balina y'amaanyi kisooka tebalina bugumiikiriza omanye omuntu yenna talina bugumiikiriza ku nsi kijja kukubeerera kizibu okulaba ekintu ekiri because ojja kuyita ne ku kirungi udduke ng'oyagala ate otomere ekibi yogere kati obuzibu bwaba ye kyayagala bw'aba nti ayagala simu ayagala gifuna saawa kigira bulungi bw'aba ayagala kino kya saawa eno naye nga buli kimu kirina ki process kati these people need to be motivated nga tebannakwa kukwatibwa nti kantu kaakano tuba omuwadde ekintu kyonna they need to its like bagiyita prescription nga bonaawo omuntu amakerenda getaaga kusooka kumunyonyola nti onasikulini ogenda mukola bwoti naye buntu omuwa miramizi overdose kigira last time we tried to nga tulabye abavubuka bamu batandise okuvaayo naye kati kiri wasi nze binze ndaba ku midiya ebiragalalagala bingi abantu essuubiri baweddemu people need to have hope okulaba engeri gye bayinza okuddembula ate kati n'ekonomi okusinziranga bwe mbiraba si nungi eri abavubuka ate kati ba abavubuka badde naddala nga unemployment tewali okitegeera kati ate kati kizibu nnyo gye bali okitegeera so they need to be counseled okuba nnyonnyola ebitulaba engeri gye tuyinza okutambuzamu. Okay, abavubuka oyogedde ku nsonga ya unemployment abantu bagenda kwebuuza
unemployment elemye government okulwanyisa Brian Wait yanyoyo era n'agisobola atya? Nze size nze era mu bulijjo nali nkyogera nti nze njagala nnyo omuntu eyetandika. You get it? Okwetandika mba nyinza okukerinca nti essaawa zino olaba watandikawo akantu kano kigere kiwazi your creativity kigere tokyasulana buno obuntu obutonotono bwe tulina okutandikana before we cry for those people kubanga nabo obulya bulungi banoonya eddagala ekyokukola kyeka kikyakoze ekyababuze kati nga tukyabalinda. You understand? We need to do something. Obuntu obutono. So of course sigenda kkeri anchanti gwemi kwa demansion. Omwana omwemi twalo kumi nakola wali omudala gwa chapati. Naayimirizaawo banna abalala nga basatu. Ekigere oba okuliyeti nze emirimu. Oba kikyo bwe twajjanga tutambulira mu eyo embeera gwe twali tujja tutambula. Naye sajja nti nze kati olaba okusinziira ku sente zenna ezo sente zenna. Tosobola kuba nazo kubanga ne gavumenti tosobola kusinza gavumenti. Kiki oba olimba. Kigere naye just kuba kugezaako bannaffe tulake kulaba baana nga boonooneka nga tubala abantu baffe oba baganda baffe baganda baffe because we need one another fe generation eriwo kati tewali bantu balala kigere. Okay, ebitambula ku mikutu emigatta bantu abantu ab'enjawulo bawa endowooza yaabwe abamu ne bagamba nti Brian Wait yali aliwo just kweraga lwaki yali aleeta ba influencer ba celebrities mu charities yali akola. Anti kakati eyo ndowooza ya muntu munafu kusegedde gwe bubanga owulira nti ekintu ekisobola nze bwe nkulaba nga microphone eno egikutte bubi bwekyegera bulungi muba kali infact nkireese bubi nga microphone yonka. Let me go and buy my new. See, you don't have to complain about this. Never gamba lino gwanga. Everyone is entitled okukwata wakute. Kino tekiriiko nti gundi okwekera enkya n'ogamba nti nze newadde guno omulimu njagala nnyo okwegulira ku interview byange kukigere. Era omuntu adda awo n'akuritisize nti akasajja ako kantamu. Scroll, there are so many pages. You get my point? Uganda ekyo ekizibu kye tulina. Tuyina engeri gye tutandika okukritisizinga abantu gye tutandika okubakritisizinga naye nga n'omuntu kwota ye tomanyi ki kyayisemu okuba ekyo naye nze ndowooza singa nti we focus on ourselves ngaffe ng'abantu singa tulutte tutegera bulungi. At this time around tugenda tandikira wa ekifuo kyewaloyolanze ekyawuga okukomawo kyali kigenda kubeera mu Kampala naye otunuulira social media egezezaako okusembeza ensi netuba nga tugiraba yonna abantu abakaba bangi e Masaka ewaffe Busoga n'ebitundu ebirala mu Uganda ogenda tandikira wa this time around okuyamba kuba abaavu tebali mu Kampala wo era abaavu era obonda bange nafu satandikira Kampala Kampala nali nakuba eri wala nayitanga mu bwensi kugendera kubanza ebintu by'e Kampala wano mbimanyi abantu b'e Kampala ye muntu atabana mutwalo gumu naye n'ogumu ate nasigala kwogerako musajja mpaddeko kiwaya badde mmanyi nti nayina n'essente naye nga zakuyambye zikoze ki zikuyambye naye nga gwe tukirabamu nga ki ate ogenda kusigala ng'ogisinga ku ki bantu b'e Kampala. Okay, tuyanza nyo sir because of time tulino stopping our interview but tujja